Kati mulabe waffe omulungi kulikayo nnyo nnyini ddala mu kitundu kyaffe ekyasoose kye twayise The Week That Was Sanctions Edition. Right direct driving into The Week That Was Censure Edition. Wiiki eno twalabye motion y'okusensalinga ba commissioners ng'ejja ku floor of parliament. Still this week tulabye NUP in Masaka. Events nyingi ezibadde zigenda maaso, ezibadde zijja zi unfolding around their tour of Masaka. Era nga bwajja okuwulira bwetyo bwe tujja okutambuza edition ya peno eddako. Nga tetunagenda eyo, kitalo nnyo, kitalo nnyini ddala ekya Nayuganda munnaffe Muganda waffe John Babirukam. Badde sifuddeeyo nnyo okumugoberera until Chester Dero yafunye obuzibu obwo. Naye ndowooza Ndugu badde John Babirukam kitalo nnyo Stanley Ndugu Ndawula, the investigator as usual, the gun that fire, not the one for hire. Sanisha nyokubira kuna mmwe. Tusaasira mwenna abalina bye muyiseemu ebyokugezesebwa naddala ba famire ya John Babirukamu. John Babirukamu for starters ye yaggulawo omukutu gwa The Investigator. Natuula naye emwebuuzaako ebintu bingi. What you see now, investigator gye tutuddeko ye yatukola ki? Yagitugulirawo era nze nali simanyi nnyo byaki kuba nze nzijukira n'abantu abamu baali bangamba mu red paper nga bangamba tuyambe togulawo olupapula abantu nga balibo balowooza ngenda kukola ki ngenda kugulawo olupapula lwa gundi kuvuganya na red paper naye gundi yangamba nali ne owekitiibwa Norbert Mawa yeremba twali awo kugwa of course ne Banyanzaki nembidde bangamba olupapula tandika olupapula lutume ki The Investigator pe tukumanyinga investigator lutume investigator okitegeera then naye nga nabo bamanyinga kutandika olupapula luki naye nga nze obwongo bundaga nti mu maaso emyaka ng'etaano egiddako twali tugenda ki twali tugenda digital twali tugenda online so we nebuuza ne bangamba omuntu ali ku ntikko kati mu Uganda wano mu Kampala wano John Babirukamu era namukubira najja nampa amagezi how kigozi bitambula bitya obibala otya statistics biki na tugulirawo olupapula olwo the investigator online newspaper so just recently namukubira essimu era nga nina byenjagala okukyusa naye katijjukira yali gulawo n'alutukwasa everything era luddukanyizibwa kati fe tulwedda kuddukanyiza tulumane yingira mu America. Naye nga nina ebintu byenjagala omwebuuzaako bintu gundi ngeri gyegenza ekyukamu naŋŋamba nsula ki gundi najeera nandagirira n'ewaka nemugaana naye nedda ojja kufuna obudde bw'obonnyuka oyitire wano oyitire ku yaya tukole ki tuogeremu kuba naye ofiisi giri ku yaya ne tukaanya olunaku olwaddako teyasobola kujja akati ati nange omumanyi siremera nnyo ku kintu naye nga ndowooza ali too busy nenkubira Robert America nemugamba manyi tusala amagezi tukikolereyo so Babirukamu lwe nasemba okwogera naye kya nnaku nnyo nti nno nti batugamba nti yesebuki yesebuki naye nnonze atakkiririza muki mu coincidences simanyi lwaki yagenze n'apangisa apartment n'akozesa essimu era abatugamba bonna obujulizi babujja ku ssimu nti yeetondedde abantu be ekitegeera nga tanetta so we need to know polisi kyemanya enoonyereza we need to know ddala ye yali akozesa ssimu ekitegeera ddala yali yekka mu rumu ddala kugamba twetaaga motive okubeera okukakasa nti ddala yese we need justifying what motive ng'ekirizika naye nga kitalo nnyo tusaasira nnyo bonna ab'enganda ze n'abantu abalala mwenna abalina bemufiiriddwako kitalo nnyo ate abalina obuwangezi bwemutuuseeko mukama yebazibu.
Mukulikeyo. Fidela. Yes, ndugu. So. No. Nange chijja kuba kyannaku nnyo okufiirwa resource bwetyo. Kiba kyeraliikiriza nnyo si kirungi. Naye nga nja kubabuuzaako nti mwebale nnyo mwenna abatulaba kaso Samuel era nga bulijjo. Naye ku nsonga eyo ndugu kyagambye nti ebintu ebimu tetuyinza kumala gabikkiriza bwe bityo oba kubeera so easily provable. N'abako incident yali e Bufalansa nabo gwe baatemola. Naye baakozesa gadgets nga zaaba Russia. Buli kimunga kya Barasha yali akola investigation ya gamba nti mutemu kyayinza okukozesa ebintu ebiri so provable. Nolabira nga kino kyarasha kino kyarasha kino kyarasha nga kyeraliikiriza ekyo. Bagenda okumaliza nga bava mawanga bane bajja basakiwalinga ebintu e Russia batenge bakizi. So na kino tetuyinza kumaga twala mugundi society eyo. Teri so provable society kusema amaze asindise nga ki. Tuina no kutunua ne message wezaba denga sigenda ne mpandike. So bolo kukulaga. Na wako president wa America Kennedy. Yalinga beweza message ne Nikita Khrushchev muchibani meza hilo crisis. Na yenge ya chigendo ya chumu sinisa message. Kulaba reti yoliku walipulayi inga. Na manya kati alimu paniki. Alami katani so kutia. Weza message. Agero kwa mwangu ajizo na gamu. Omuntu nga tali mukutya tayari papye kuzda message. So tusobola okutuwa ne message bwe ndabwazi wandika gwe yawadde awandikira nga ddamu ki nti down yabadde. Yawandise ku family group. Nga kyateeka. Nga bote bamudda muko ku group tebabadde oba chatinga. Bintu bya biruka mu byetaaga. Anyway, ekirungi tuli nga bwe ntero bagamba nti polisi yawa nenoonyereza. Naye tujja kumanya abaddala kwa abadde kwetta kwenye. Yes. Kali, omukulu Theodo Pechikubo acha struggling n'okunoonya emikono musanvu musanvu. Just to be done to wajifuna, then motion ye yokusensalinga the four commissioners of parliament. Sirwani, Mpuuga, ne Afiorof, no mlalao beti nasoboka abakulu bano abachuzinga kwewa service award meeting eyatuzibwa speaker among nebe gabanya a billion number mo obukadde lusamu mo bits of 500 bits of 400 acha struggling ngano kuno nyimkono. Tula baba MPP 5 plus. Na ye kweja ya gala kuchikumi nsabu msabu. Alina kuchikumi agiri mumu nana wepogela. Chichiba MPP wa mufu tembo vi. Ensonga yete bajira wa mugumba. Ova. Waliwo. Ene mu. Wa mu politics emiunde jisinga. Uli bagamba never let your enemy celebrate. Eni are mungi raba kakati. Opposition bagenda kusikowalinga nga nno kiyinza okubeera ekizibu ennyaawo okuyita waawo okufuna emikono egyo. Then n'ekiyanza kiyinzijo okutula nti mulimu ebintu ebimuza yesera nnyo kugenderako ng'olaba ekizibu kiri wali tutunuza wane mundu. Ebizibu by'enguze Uganda nze nabagamba biri institutional, enguze eri legal, enguzi kumpi eri mateeka, abantu bali enguzi nga balina mateeka. No single Z. Eyachi. Service award. Okay. Ze ngamba nguzi jibadira mateka. Okugeza. Ndugu wano yari ayogera oli ku bahaji. Eyajawo senta abo. Echo chibache. Single Z. Ajifunye. Nenga mu mateka. Ajifunide upali ya wetu wali ajana kubafunana. Kubanga bonaba ake wade kasimo bonaba waka bafunye mukuyisa. Chiri kumpi ligo. Mupali ya mendi. Tuwala basente wanezo kuja wa ugundi age limit. Netuwala wanuzebaza yo wanawaka na hawa nupu nebaza ya bala nebaza igana. Ezo tuwali ya zifako. Luwachi. Mokuzisa wanaba kiliza. Oba nachema lilo wama joli. Nechifuka ligo. Kati ono chewaba gamba. Mukuyisa chino. Temuachi leta mpule nale. Tuwala waka tuwali wana balala bali yako. Awo. Singa mdiyomu ya funa ye tani. Kwa kutu ya chisingo. Chisingo ya chisingo nyawo.
Singa bujo kakati zino ze nyinji tugatabiri abiri ge bafuna bagali abiri obana duliyo mwaka omwo wa nupu ge yasa na gamba twagafuna tuzigate zona wa muzenka nakane bilioni eno oba nyinji nokusinga wo yali yani oyo obaka yes nagati mutufu nazifuna na abana ne bakanya kakati tuzigate bona abakaze bafuna akulo kuzidikira linga chamuletira bizu byerere che yamaliriza na kibina bakimugobye so kakati ebyo gamba ati bwano balide olokuwa bonna balidde deni echo kiri mu mateeka gwe nkola bano gye bakikolamu yeteri ntuufu nkigerageranya ntya nti abantu ku kyalo bakuta omwenzi bamukuba emiggo lwaki oyenda otya nga tokozesa kondomu abenda nga bakozesa kondomu abo baniigina ne bagenda so ye kesi gye tuliko wano nti bali kubamu babakuba okwenda nga tebakozesa kondomu oba bali kumuwala bamukuba bakwata batya muloji n'omusajja w'emyaka ensanvu gwe bakwata ne agimenti olutaba na musango kyekiri wano ku paliamenti muddidde bano olw'okuba teyayisa mu plenary abalala ne batafunako oba ne batakola ki kaakati mu kivunaana nga ezirudde nga zifuluma ne babatwala ekyankwanzi basekikubo ne bazirya n'abala ne babaweza ki ez'emmotoka eziri mu bibiri ne mugula bukolona n'eki ezo temuzifuddeeko muli wano tulwanyisa nguzi, tulwana ntalo munguzi. Tuli munguzi, tulwana ntalo, so si kulwanyisa nguzi. Enguzi welye nene jeba manyi, kakati bali kubya sensha. Tunuli ya namuganza, alimu chintu chino. Zerangi kasozi nkere jampa ge, era sensa motioni, ere genda maso, era chi. Namuganza bamu sensha linga akola chikati mupali ya mendi. Uwe wa sensha lingo mtu wafamu pali ya mitaja kufayo. Basa nsanyika na muganza jali. E sante wali wakayani ya oyugundi kutaka liena gurunevye. Wali adawo. Abamba wako atibwa. Wali ajina ajina. Ketula chituma lobu dembu wali mkusensha linga banu. Bagi ya nakufa mpari ya menti. Bagi ya nakula. Ore na mshima nchino musensha lingo mundu. Na istiru sensha ewera motion ya disapuruvo. Kula gobu tayo mumativu mumuntu. Muneyisa ye. Si impeachment. Mu America basensyaliza abakulembeza ab'enjawulo. Naye nga tebava kuba president. It's not impeachment. Kakati lwaki tumala obudde wano buno tulwanyisa nguzi. Mawanga agabadde ne scandals ezimu bwe ziti gakola ebyo bya sensya. Lwaki ffe tudano ne twerimba mu ggwanga? Bungereza abafuna scandal y'emu ku gwa David Cameron. Babaka mu House of Commons baba wa ssente za mirundi ebiri. Nali mbalimba nti no sina nyumba mu Kampala nga nayo rede yazimba mudda. Ne bamuwane nyumba mu London sente. N'atagula nadda muyiye. Bagenda obangwamu nga we bakola. Bungereza kye baakola sikando lwaginoonyerezaako. Wano kakiiko kyakanoonyereza kweno okuzuula obutuufu bwabyo byonna. Recommendation ki gye baawa nti bino okubeerawo bivudde ku kino na kino era kye kirina okukolebwa. Lwaki Uganda tuddawo ne tugwenyukanga? Buli sikando negwawo negenda nga yetulira netugira netulwana ebyobufuzi byaffe mu nguzi netutamala awo nguzi. Nali badde nsuubira wano bayitadde wakakiiko kali independent ne kanoonyereza ku kintu kino ne kamaane kawa recommendation ti okusinziira ku bino ekyaleeta abantu bano okuyisa kino. Parliamentary Service Commission, Parliament eyina obwannakyemalira kuba si wano wokkawe bononedde ssente. Waliye wala jewa zono nere bitagambika wanotuwa gira musajia wene nansana Anita Amongo kwe ya nyisa sente nesigenda eze motoka dala chisana ngo mtu wafune motoka luli oinane iyo jofu genene atela noruda koba kuongerecho chisana mwenga dala muli yao temuli na mkati nero atfoma MPs na mwaba mwongera kubawa kusensi mene Uganda tulikuchi hivyo nasha tumitunu ide tuze kuruntu wa urutono. Tule sebi kuru, tuli kuru, tulu no. Tugenda kumalaba sensha linge, kese vere solo futi. Bonaba sigale, abayisa, ubanoeba abayisa, kwaliko speaker, yalika nitamongo. Ngojeko speaker, zijukila ne lead of government business, na banja na iya manyako. Aboboba aliwa, nga baibe tugama, ti abantu bano, te wako makupono na naina oba wagira, guba singa, banoboba aliwa abaliwa nga batunula. Jini kabande Rwanda ba mugamba ti omusango gukuvunanyizo you failed to act where you were supposed to act genocide agenda maso tunula te wakola nabanja lwachi na yetali iwawo nabalala abaliko minister kasanyija bali wonga batunula lwachi te bande message
Ngabo siba biyabo. Abala baba muba kubira nduru, muba kubira nduru, babu. Numalo kugiana musirika. Tuluwa nyisanguzi. So, ebintu bino nze kubwange naliwa solution wane Uganda yaliwa the commission enonyeza ku kino emale we recommendation kireme butaddamu mu maaso commission ne yaganda jija wa muguru oba musinda amawanga agenja olongaga kola commission zezenja wulu gendo labezi piru commission ezanonyeza nga kulwanaga ne Palestine ne kizawanga recommendation ne wagamba oluvanya lwa 3 mu 9 yaliwo Great Palestinian Revolution. Ntino tudile abayudaya babere separated nensi yabwe naba Palestine. Peru Commission ya chikolecho. Wante tusobola kulonda Peru Commission yuko abamu ababadabala muse bungeze ne wabasindi. Tufuna ababadabala muse. Abadako mu parliament babere commission. Jeno nyeza kumivuyo jino mu parliament. Essentially ngibigwe basigale mu parliament ngani na muganza. Basigale ngaba inaina. Esente zabu waweziwa kali zibidua. Ngekonkurudize zibidua. Tezizidua. Deni chechichi. Wamale wadewo ne sikande ndala. Era tugira tu sanshari inge. Kaba kumba masuko bamo sanshari inga. Bia yamba biyada. Banja mazaba sanshari. Bia yamba biyada. Deni tuluanyi sanguzi. Oba tuluanyi la munguzi. Kati wanaba singa baga kude consequence. Kulaga accountability. Tuakola. Tuwa sanshari inga guni. Sechukua basi disebanga. Luemi yaga wafu. Tuka yola beche ya chechi wakola. Ya demugamba waka wa parliament bayina kukola ebyo tulinde gabu dieri ya jokuleta ebidiba egundi erwemiyaga naye kakati achievement zibalemye baza kuchino ensiyo nabajiragera tukola to essentially nze gundi tugenda kufunira muwa amawanga agategera bulirogwa wo sikando bweti bano nyesa ne bawali recommendation basinze kino okuddamu okubaawo echo ne bachiwona ne wadawo incident endala ne bawa okuva ku gundi Nixon je bayita gundi Watergate scandal baatekawo okunoonyeza abasajja baawali commendation zaakyusa America bulutawo lw'okulwanyisa embuzi ne White Collar Crimes ku recommendation ze baakola wano tutunula butunuzi baagamba bati anti ekyaleetedde Nixon okukozesa abantu be America oba Washington corruption yeri Washington tegambika Eranga disi bachi chusa dishonest and corrupt kumulembe gwa Nixon. Cheche haba lete do kugenda. Bamenye Watergate building zaba Democrats. Cheche ino kolivwa. Bateka wo forensic department. Yeno nyerezobu biogwe chukugobu haba gezi. Bazi mba 40 quantico laboratory. Kuno nyerezayo bujuli zobu suse. Neba kolivye nja ulo kugoba wa itikola. Kurayi muzi. Wano kakati wali sikande jie genda anga tewali chikole duwa. Tunasolovinga diye mzulubye buwanga. Tuli mubisensa. Bamekawe baasensa alinga. Nitumali nzanga tufunyemwe bibala. Bagenda nebi yawe. Ogumbe musigala budamu. Sikando yemu nedamu. Inemu nedamu. Uganda tuweta agi chokola. Tutule tunonye long lasting solution izi. Nali subide recommendation kufayo nilaganti nobwa monopole ya parliament yesuse. Bali commendinge tuberene chambers inga biri. Then tekawo independent parliamentary service commission. Yeri independent ngateli mu parliament. Bino byonna bigwe. Na otherwise wakenda kusiga batufiriza. Batufirize ngateli mu censorship. Mujirinde mulabe. Obawe bana abagoba waliwe chigendo okudirira. Ngane na muganza. Eyaka gobwa kati. Jaria yina yina. Kakati abitaddemu revenge nange kambesa suze bana abakola bati tubere mu ntalezo kulwanira bintu ebyo ngenguze sigale kyagenda maso tulimala wo diembusi wawa ndogo sensha motion yena this week receiving at least a fair share of the media coverage ebadde genda maso twalabye Saturday president ngaita speaker of the house among Neve soga akafuo meeting where they discussed a lot. Sinzi lako... Which lot now? Sinzi lako kiche yatu gambye gundi nga wude meeting. Sawa ya lirunga, mosho niyo kwe shari kufulo. President ya ise amongi gogere. There are some correlation. Neo kubira anti umukulu atia struggling ane okufuna only. 127 Ntedo kulira abantu waliona jeno abasuze bali basaba gundi basinkanye president mkuru ya mugamba sebo nsaba yokutakapana nyinawe
Ekitegeera. Normally abantu bano abapere abasinga obungi bwe wafuna omukisa ogwekwasa ne pulezidenti ekifaananyi oba ne Kabaka oba nabiki abintu ebyo babizimbirako nnyo aba bagenze gaggawala capital kuba mu kifaananyi omwo temuli bigambo kati ngoze newe nagamba nti twayogedde ku kino nakino onaagaana oti tegeera naye abasoma ebitawandiikiddwa n'abawulira ebitayogeddwa otunuulira butunuulizi body language ne mu kifaananyi body language esikolaki n'ogaba bano baabadde bamiitinze nga babadeezi oba kyabadde kyetaagisa sipiika okusinkana pulezidenti okwogera ku bya sona state of nation gund of the national address ekitegeere kibadde kimukakatako genda mu briefinga ntegeereke so tekisigamba nti bagenze banyi babadde mu kafuba tewali kafuba kaawo then kya gundi nakugamba wano last week nagamba wano last week nekugamba nti sekikubo yakitandika ti manyi ntagenda kukola ki tebigenda kuyitamu nenkugamba nti anoonya gundi vibe emuzawa kubabadde nawe kenyini wakamanya nti sekikuba bwali muki muhouse ninga ebbanga lyonna sekikuba abaddemu tabangako lw'emiyaga olitegeere twamanya jjo nga ofcourse tubadde tukimanyi nti mwali naye kati anoonya vibe emuza muki emuza mu mawulire then mu mawulire ne lw'emiyaga bakole ki bamwongera akalu bamukoneremu era kyangu nnyo okuba nti yakikola ngaakimanyi nti bakivuga bulungi nga ne bampuuga be baagala okusensali nga bakimanyi ekitegeere nti nange mundeke mpitire wano naye nga bakimanyire bulungi ntagalanebaseka n'okusaa nebagamba kireete kati yazze n'agamba twali badde nga emikono gino egibulayo tugifuna naye jjukira kati leero pride okitegeera leero pride ababaka tebasobola kgenda ate bakomewo bali mukyala ate bakomewo ate baddeyo ate bakomewo ku sona okitegeera so tusuubira nti webanaakomawo tugenda kukamaliriza kangu nnyo tewayise wadde saawa najja nagaba naye nfunye amawulire intelligence entegeeza ababaka 30 bakuliddwa gundi bagenda Nairobi kimanyi abalala bali batya simanyi bababuzizaawo okitegeera ate watugambye bagenze mukyalo authoritative kantu katonyo bagenze mukyalo bakola ki bakomawo ate otugamba kati nti bagenda Nairobi so you are detached to that intelligence gyokola ki gyogezaako ttwa so byonna byamiki political games kyannaku nti bazizanyira ku ki kubwongo bwaffe na ku sente zaffe so nenkugamba wano nti nno nti ekintu ekyo kisobola kuyitamu only if gundi bw'aba akkiriza Anita Among akkiriza okitegeere naye kakati ani awa ssente ababaka bagende ebweru okulambulako Nairobi Dar es Salaam so kakati ekyo nakyo kifiiridde awo naye kimuyambye okukola ki kudda engulu akomyewo engulu bamuwuliddeko ogwo omuzanyo guwedde naye nga sensa yagwamu ekitiibwa Pulezidenti Museveni abantu abasookera ddala mu palamenti 6 palamenti eyakyenda mu mukaaga baali ba Jim Muhwezi ne Sam Kuteesa tebaba sensalinga nekikwatayo okitegeere ebiseera ebyo nga Pulezidenti Museveni ng'akyatya etteeka okitegeera n'abaleka ne bava ku bwa minisita n'akola lishapo n'abazza buki buzza olwo atandika okunyoomoola ekiki kuba obu nti ye omu gwe tugambye n'omugo oba baalizayiniga yabagoba naye sensa yali ekola baagenda balaba emikono gigenda okuwera ne balizayininga something like that kubanga nze omu yali akulidde sensa eyo motion yali mukama wange Patrick Kigundu ekitegeera ne banne ba mukyaba ne Ben Wachova so
Kakati yosensi ya nitula bangi ya kola na ina elana atula ganti ya tani sojiwa utaringa down by law usobulo kubako miyao mulisha po wakati otuba lanti balibali balala baliba minister balala kakati na mganzo omulaba ye kwe gamati wali na avinyega ku bamsensi ya ringa chakoma amateka gali gakola ebiseera biri nti negundi ya losing ekipocho wazita I think waswalule wazidi twaula che chimune kaba kumba masoko ya losing uwe pali ya mengi na wakati gundi ye edda chatechakizwa nga ku walking out of the house gundi yali waswalule ya walking out on the speaker muna nsonyi wa abamanyi gundi chinzigide ujizi chikoze kukalisa chichijukia ya walking out of parliament automatically of which focho chikoze hi obo seasons okubera MP. I think that is how gundi comes in Kenny Lukyamuzi yajira kameme kachi eteka lya bangali kola ne kati tubalaba bafuluma bekanda ne bekanda gani bafuluma parliament I think era ne badda rulite chako lachi tachali tachali ngao ngako fuluma mukuru obo jifulumia era yagenda okutunula embegati mabega baateeseza bafulume ye n'agambwa ajja bakulembera agenda okutunula embega nga kyalino tajira banjo na losing a seat mbi okuzanya bwebiti so wakati tulaba nti ebyo agamateeka gaali gakola yesterday years tegakyakola kyo nti ebya sensha kati byakutiisa tiisa kukola mawulire simanyi kulabisa baleese enkola ya kulabisa so nakugamba nti unless nga gundi akyagadde niba nabata kyagadde ajja kukola kyonna ekisoboka ne nkulaga nti nti bayinza n'okuba bantu bataano ne nkugamba nti bamanyi n'abanya abalira ikiro okusayininga baani abadde jogaana otegere baani abajja okutuuka bagambe tetweka kasa kye twasayininga abaani abajja okuwithdrawinga nabo gye bali otegere baba bamanyi kuba jukira oli ayina manerendo omukulu mu parliament Olaba omuntu nga Ssemujju Nganda nga atuuka na confessing n'agamba naye waliwo nange lwe mpulira nga ki ekintu ekiyitibwa ssente kikuba buli wamu ne Ssemujju naye azira naye omukisa omulungi nti ye amanyi when to do what nze namulabye wano ng'abagamba ne bagamba naye we can survive ku ssente zino zetukuŋŋaanya mu misolo if we chop this budget and chopping on what is it again wakati mbutu ba minister tugulia ba chimotoka every after 5 years nga gwe kasozi nebe bakwa billions and billions osobola okubeera ne motoka emyaka 5 nga tojikyusi emyaka 2 bavuge mu kaza that is my principal kango jagala olina nigwe mbojubuka mu emyaka 5 toyina na kaube waka nga bakikuchusiza I mean because you a minister these ministers are just about sharing a cake bononya contribution yawe nga toja kujira ba about sharing a cake wakati bogende wafe rakai baba abakirize nyo Museveni kibaina minister hiyo kabyo bango mukirizam chakuwa mwa minister bwemba ndonga muwakanya nga abajirayo ngambe prime minister yali awakanya wakanya wade wa NRM kati ngaba wa prime minister ngaba wa minister of finance ngaba wa minister of ugenda ngaba obochege ngaba pokera kubanga ne gundi ne king wa bunyoro yali atagala tagala mu wadde mugomba otegere kati yu region ngaji pokere wa minister ngasibisa aba just kutereza bintu byenga yee ya politics nate bireme kutu yingirira nnyo munki munsawoza integrity. So Shensha is one of the games that are being played. Oyegedde ko kuchia okubeera nti Shensha zino zikyakola mukulu. President Museveni akyogera bulijjo ayagala that money economy where entities zonna nga ziri productive instead of being consumptive. Parliament losing the value weight nga eri so consumptive. Lwaki tukyasigala nga tukyagirina mbagamba wano bulijjo mindset change tukyuse tuleme kuloza nti buli nga bwe kyali olubereberye bwe kino lina kaakano bwe kiriba ye ekyo ne bwona akyogerako era tekijja kusoboka luli twayogera ne bigana no let us change our perspective of things ebintu bino ffe tulina obyakola ki
Pretty no be a Let us start recording these things. Ustege? Yes, mukadde wape. Okoze bulungi nnyo. Tetuganye. Naye anagali. Anakagabu geyazaayo gwe tewagafuna. Nga tulina likodi wano tunawe wazikola ki? Ate tetukulina ku likodi ng'okiwakanya. Oba okitegeera? Tutandika okukuba abantu with the what? Evidence. With the evidence, tubavumirire, tuvumirire ekibi. Okitegeera? Nze nkulaga wano ntugenze wano mu Mengo Leaks, tubagamba banaye, wekitiwa Mayiga, tuzze tumwogerako myaka kumpi kumi. Ebbanga lyonna investigator lyebeddewo ebalaga omwami oyo nti ekigendererwa kye kirala nnyo ku ky'okudevelopinga ki Buganda nga institution. Okitegeera? Nebatubuma. Twali tulekeddawo okukyogerako. Until when bajja kuyalizinga bye tuzze tubagamba emyaka gyonna. You get it? So tuleme kukoowa kwogera mbu olw'okuba bajja tubuma. Wewa, ayo nga tuvuddeyo twalabye wiikendi. No. Yakoze tuwa e Masaka. Na ebyagenze mu maaso. Tulaba at least 3 people lost their lives through an accident. No, ye wakana nti ndowooza bo. Bano bafunidde accident nga gundi yaabwe evuddewo konve yaabwe. Poliisi yayimiriza tuwazi za Nuhu Mugwanga until bamaze okuinvestigating ensonga eyo. Tukitwale nti nakyo kiri eky'obutaagala Nuhu egenda mu maaso kola nteekateeka zaayo oba poliisi erina ensonga enkulu. Ndugu alina kyayogeddeko ako ti mindset change. Bw'oyogerako nti tusobola banne okukopako mu mawanga amalala paliyamenti gye zibadde bwezi zikoze zitya. Tyoyo kasozi yatukoye ebyeyo nabo tebavuddeyo okutubuulira bya wano bisobola kukyusa. Nze nga nkulaze nti okuva kugwa David Cameron ebungeeza scandal yaliyo baakola kino. Bw'oyagala nkubuulire nti webaalwana ebugikwe munaamanya mutya ensi we solovinze ebizibu. Ebizibu Uganda bye tusanga amawanga gaabiyita muda mu 1600 mu 1700 gaabisolovinga gatya oli tayagala kuwulira. Yayagala tujje wano tunyumye ebibuuzo eby'ennaku abasezi baafu butukanga mu bitooke ebyo byayagala. Deni pointi kisibwe tumusanyuse kubanga ayagala kuwulira bya wano. Naye ebizibu bya Uganda tuyina kukola kye bayita comparative politics. Tunuulire gindi bakisolovinga batya bye baba bakirina. Land problemu mu mawanga ag'enjawulo mu Europe gagisolovinga gatya. Mawanga agali socialistic economy gasolovinga gatya land problemu. Naffe tufune ekyokkola. Tutunuulire amateeka ge tulina, paliyamenti gye tulina, amawanga amalala buzibu ki bwe gagisangamu. Nti ane Condoleezza Rice we yali atambula Middle East ng'amaliza tuwa yali commendinga nti amawanga we gaba ganaafuna enkyukakyuka tubeere ne chambers bbiri eza paliyamenti. We ziba chambers bbiri zibeeremu baki? Gende South Africa akaluje kakagwa. Seneti yaabwe erimu baki? Simple. Ti abantu kikumi buli province ereeta abantu kumi kumi province mwenda. Balonda baki? Seneti n'ebeerawo. Kyetaagisa ki Uganda okufuna ekyo? Tudde wano tubikanenga n'ebizibu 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 full stop. Ffe tujja kuba kompe yalingira abajjamu eby'okuyiga bajjemu. We tudda ku kino Ndugu akambi mindset change. W'oyogera kati nti banne tusobola okubeera ne rallies eziri peaceful mu mirembe ne tuva ku bintu bino eby'okujjuza enguudo bajja kugamba ebyo politics weri mu America. Yes, America okujja rallies oba ebyobufuzi mu butale mu nguudo kyajja kitya? Ti Martin Luther bwe yagenda mu Alabama speech ng'akuba rallies mu nguudo mu katale gye baamutemulira. Abantu baatuuka ne bakoowa okuyingirira bizinensi zaabwe n'obutale. Martin Luther n'atemulwa. Naye nga politics by then baali balina kumukolera mu bifo eby'enjawulo naye nga agenda atambula mu butale. Risiki eba nnene. Kati imagine oli mu kkubo mukoze procession okuva Empigi mpaka Masaka gye mugenda. Olwo lunaku lulamba entambula nfu. Mulimu ambyulensi ezitwala abalwadde.
mulimu abatwala ebyamaguzi ebyanguwa bivundidde mu kkubo. Mujja tuuka ekiseera abantu bajja kwetama, tujja funa disaster gy'okujalaale mu nguudo ebaze mu bifo ebiri kilosity. Omuntu ajja kuva eri n'emmotoka ekyali kubasebaggala wano ebwanyise. Mufeemu abantu nkaaga ne mujja okuzalaale mu. Naye olw'okuba nti eggwanga limanyikiddwa nti n'amateeka go tegagobererwa, oli najja n'agamba poliisi etugambako etya, bannaye mugende mu mawanga agafunye obukulembeze. Margaret Thatcher we yafugira Bungereza nga waliwo aba Irish Republican Army, yaweebwa obuyinza okufuga nga dictator, bayisa indefinite imprisonment, bakusiba ebbanga paka omulamuzi lwaligera nti ono takyali threat. So poliisi erina obuvunaanyizibwa okuprotectinga obulamu bw'abantu. Kino eddembe ly'obuntu liwa abantu right to procession n'ebirala, naye eriyo kye bayita civil rights in conflict. Gw'oyagala okukola procession mu kkubo, abantu baagala okutambuza abalwadde baabwe, abakyala abazaala. Lwaki obulamu bw'oli omu afa azaala olw'okuba mwe mwagala okukola ebyobufuzi mu kkubo? Ekyo mu America kye baaganira dda n'amawanga amalala. Kati okulonda kugenda mu America, njaga omuntu ajja ngambe nti mu America baalabyeyo abali mu nguudo nga bagenda bakola ebikolwa by'ebimu ng'ebyo. Ebikolwa ebyo nze ky'ova olaba mbiwalana nnyo, nti okuva kwe naaba ekyali e Rwanda mu genocide nga bamilitia bakola agakungo bwe gatyo mu makubo, nze n'obawulirako obuwuliza abantu nga bawoggana batyo, kimpisa bubi. Nzijukira ekyali e Rwanda. So mudda mutya ne mukuba procession mu kkubo n'ebisikinga emirimu buli kimu nga poliisi etulanga mu muloza nti ly'eddembe lyammwe? Otherwise tugenda okufuna okulwanagana okwali mu mawanga nga ga Germany mu biseera bya Weimar Republic. Hitler alina gurupu ze, abalala balina gurupu zaabwe. French Revolution waliwo ba Jacobins, ba Giraud. Mujja kwesanga ewantu mulwanagane mu procession yeso, tujja kufirwa abantu 12,000, mujja kuzalaale mu bisaawe nga temwagadde. Mukizoba mu kigane. Kikositinga ky'okuva abantu ne muvuga mulukaza mu bulungi nti raale eri Masaka. Ne mutuuka poliisi ne bawa parking ne muyingira. Ne mufuluma yo linatamanya kumanya nti waliwo ekibadde. Naye kugenda mu nguudo oyo politics. Nopo kyenja okubagamba nti era mweyagadde ebyo nebikolebwa kubasundu bannamba Lukyega bamuseveni. Naye w'osanga gavumenti y'abantu, tosobola kurisikinga bulamu bw'abantu, bizinensi z'abantu, kubanga mwe mugenda okulaga rights ezammwe. Nze nja kivumirira abanuupu kwe bali abamu abagenda okunyiiga, naye mulimala ne mukkiriza ati the end ti bye twabagamba byali bituufu. Politics oyo tajja kutwala ggwanga mu maaso. Baafudde, tulabyeko wano gwe baakubye olw'okwambala akayero kavidi yaako, nako nina wenkalabyeko. So oyo politics agenda kutufuwala mu disaster enene. E Uganda kikirizo oba kigane kirizo obutabeerawo mwaka guno oba ogujja, naye kati tulagenda n'empisa eyo tujja kugwa ku disaster nene. Ndugu, from some sources waliwo kiteeberezebwa nti oba oluusi abakola akavuyo mu rallies za Bobi Wine and other opposition baba planted okugeza nga kati abafudde accident bana bakubye oli ng'ayambadde akayero. Ebyo byali badde nga musobola obyogera nga tetulina ba eyewitnesses balina bukamera. Ekitegeere ebyo twabikozesanga luli. Mutero Banyinza Ssemwogerere yayuguma n'asalako kyotera n'aba abavubuka ba UID mwalimu bano kati basajja bakulu baganda bange ba Honorable Ssebuku, nakulu ba Tom Baloja, Kintu Kisekulo kati gundi, kati chairman wa Kyotera District. Ffe twali abavubuka ebiseera ebyo, n'asalako. Ekitegeere, tewalabidde ddala ekyabadde Masaka mu nguudo ng'abantu bagenda, kyekyali ekyotera. Ekitegeere, abantu ne balya amandaazi g'abantu, emigaati gy'abantu mu maduuka. Kati nze nali nkulira kiwendo ky'abavubuka ne mbabuuza abantu bakaaba banaye batukubye batukoze eki. Kati ne mbuuza wano abavubuka abange twagiyitanga nabe Mobile Task Force gye nali nkulira, ne mbagamba nti kati mwe mukola ki, mwambale gundi za DP
tiali dipi Biden semwogere mwambali t-shirt za semwogere mubegatteko mukole kye ekimu enseba kyayire ddala okitegeera okera kumacha singa resolution zali zikolebwa obukulembeze bwakyo tulyadde gundi wa district era kayi walisazewo nti semwogere taddamu kuddaki taddamu kudda wape ekizibu kye baleka mu kyotera then byaliwo nkulaga nti nze lwaki nkyawa ebyobufuzi byakuzanyira ku bwongo bw'abaki bw'abantu n'abaffe baakuba naye nga tumaze okulaba bali netugamba nti bali bali mukuba bantu bali mukulya bintu by'abantu kanaffe tubayambeko abantu babakyayire dda ne bambala t-shirt zaabwe ne bakuba mu kampeeni ze ezimu Pulezidenti Museveni yajja ekyotera era kayi waliwo abantu bangi ebiseera bye yali ayagalibwa nga bw'olaba Kyagulanyi kati baali bangi n'abaawo n'agenda e Rwengo e Ssembabule wagenda e Ssembabule ng'abantu bangi aba ayogera bw'ati n'atunuulira n'asirika n'atunuulira wano n'atunuulira bw'ati yatuma emirundi esatu n'agamba wait waliwo abantu benda ba faces ziri wano ze nalabye era kayi. How do you do that? Muchikola mutya? Nagamba nga sinagenda mu maaso mutambule mukole ki? Buli omu nina obusobozi obusanga buli muntu gy'ali. Yali President Museveni 1996. Temungoberera. Era ffe raka itwali sayi na kajanja ako. Twali tuli awo nga tulaba mmotoka zikomawo. Tebamuwerekedde bali Lwengo tebamuwerekedde kweyongerayo Ssembabule. Tubuuza ati ki ekigaanyi kakati diso n'angamba abagobyeyo nga mmotoka zikomawo okitegeera so that was then kati tulaba nti yabikola era abantu abasinga obungi badde bavumirira nnyo Pulezidenti Museveni n'egundi lwe yabadde e Masaka bagambye mbu yaperinze abantu tewali kye twalabye muhoozi mbu yaperinze abantu naye sitwakoze eki tebalese evidence abanuupu bennini mwe mwatugamba nti Muhoozi yapeeringa abantu Museveni yapeeringa baki mbadde ntunuulya ebifaananyi waliwo n'omukyala omukyala oyo naye naye atandise okukowa amaanyi ono we ofiisi ya Pulezidenti Museveni eyagent kyambu Adija Namyalo yabadde Lukiga okitegeera abantu be yabadde nabo babiisanya n'aba Bobi Wine be yabadde nabo obutambi mbadde mbula it is not anyway tetwamulabye yayiseewo okutuuka e Lukiga nenga yakoze ekyo nenga yagenze n'abasangayo ne bakuŋŋaana oba ntegereki then bwe nkomya abo kati tubadde twogera wano ku bigambo bya Firebase ne Nuupu nti byabalemu okwawula ekisookera ddala njagala kusiima Bobi Wine yagamba abantu abo naye lwakuba yabagamba tali ku muzindaalo maybe abagaba ne tugenda gene Masaka waliwo abantu abayetegeso okutukyankalanya waliwo abantu abayetegeso tunyiiza naye mubeere baki bakakamu ekitegeere ekyo kyo nkimwebazizako ng'omukulembeze nti nno nti nebino byonna ebyabaddewo ye nga ye tosobola kimuteekako agamba bannaaye nze nayogera ekitegeere butambi weebuli naye era tekikugaana kubanga Amin yagamba nagamba nti oyina eddembe okukola ki nze ndikuwa okweyogerera naye siyina busobozi bukuprotectinga ku buzibu obunaaba mu byoyogedde ekitegeere so weetaaga naawe kennyini okukola ki ogamba bano abantu beŋŋamba basobola ntegeerekeka first of all abantu 2000 okuba e Kampala mugende e Masaka what is the statement tuli ku ki ekyo Besigye yavaako wano e Nambole okutuuka mu tawuni wano kyamutwalira essaawa musanvu 7 hours abantu mwete mwagala kujjukira you can google the 7 hours kya gundi Lucky Dube yajja e Nambole kya oluguudo olwaggalwa lunaku lulamaga terugaddwa nti poliisi yerugadde naye nga baba teyeddewo n'amakubo gye balina okuyita naye jjaamu naki ekitundu ekyo nakyakola ki ngamba nawe bakomyawo gayitano yekka kuva mu Big Brother
Kakati, ebyo bikolebwa mu abo bayimbi bakya ebyo bya socialites. Naye bannabyo bya bufuzi ono gwe tusoose okulaba ng'oluguudo lufumbekedde nga bagenda Masaka nga bava Kampala kilometers 10+ nga bagenda kulaala yawa ye Masaka. Poliisi eno nze njagala nnyo gundi abannabyabufuzi abamu. Guni mukama wabwe minister wa internal affairs yakulira police kayindo tapire yabagame temukuba bantu abo temukuba demonstrators muhandolinge ba rioters otege kati bana ababadde bakutukirize dembe lyabo gene Masaka mu byonna tewali yabakutteko nti mulagawa but when it turns into accident, gundi, fatal incidents. Then police will come out. What police yakulabisiza mwe mugambo mulabisa. Police yakulabisiza nga omuntu ayimirira ku motoka. Wabweru wa motoka. Naye muleka. Kwega mumanyi bakoppa nnyo. Balaba bana basajja badukira ku president. Abo abasajja ba commandos. Waliwo musajja lumu waliwo poto motoka yakuba poto n'avaako n'agwa yagigoba yagigoba n'addamu n'agiwalampa ebyo muganda wange byabakomandozi muleke kugira ebintu byemulaba nga abasirikale ba Museveni bakola ne mubikola abalaba mobizi batuteerako ne bagamba naye this is a fictional story to be called out don't try it at home you get it. Abasajja n'oyimirira wabweru wa motoka so omwesi babiri sibasatu waliwo naye gwe nalabye ng'agyebaseeko waggulu muvuga kilomitas 10 poliisi n'ebalabisa n'ebaleka ne mubyekwatira ku butambi ne mukola ki then poliisi omulimu gwayo ki is to prevent such what kakati eyina okuprevent ekozesa evidence eyo yokka gye mwewaddeko mmwe okustopinga ki ngebagamba nti bano basobola okufa obudde bonna kasozi kyagaanye kyabantu nkaaga basobola okufa bamuli 10 olina bwabayingizaamu trailer ekibeeraawo abantu 10 bafa ntegeeka babalabye bo benyini nga bebagira balowooza nti balaga maanyi omuntu eyagenze e Masaka yabadde president wa Uganda Republic owa Firebase. Omukulembeze teyagenze. Kulembeze wa Nupu teyabadde Masaka. Ekitege? Era bwe yatuuse yabakubidde nki okubateeka mu Bible zaabadde nnyimba. Naye nkugamba nti olwedde otuuse gy'ogenda. Kati kikutegeeza nti mpuuga. Mukama n'amutaasa n'akuŋŋaanya abantu 10,000 nga bava Masaka. Mugureeta Masaka. Oba abajera kayi lwengo ludda ne nawe ze abantu 10,000 abakukubye n'abatuuza n'ayogera kubanga ye ayogedde n'abaawali abalonzi baawali ate gw'osombye basombe kati ffe mu by'obufuzi tumanya nti oli akukoze ki kuba yayagadde kukola statement ku mpuuga ntegereka statement ku mpuuga so si kuki nene wagayagala kati neweewola amaanyi ga Firebase ogamaajinge n'aga Nup mukole statement eri politiko ekyo ffe tuba tulengerera wala tuba tukikola ki tuba tubiraba so kati kiki kye tulaba nti abantu bamaze okufa omusango gwe kennyini okoze statement ogutadde ku poliisi mu statement bogira buli omu yagisomye tugenda kudda mugisoma mu statement yamu mugamba nti ebyo byabaddewo nga ffe twayiseewo kitege mu bufunzi akugamba tebitukwatako ebyo tebitukwatako kitege wadde mu statement yamu agamba nti ate tuyimiriza tusobole okukungubaga ate ab'enganda z'abantu abo babadde banuupu nnyo niyo tugambye nti tebabadde kwamba obadde otegeeza nti tebabadde nammwe byabaddewo nga ffe tumaze okukola ki ekitegeeza nti poliisi teyakoze mulimu gwayo kyogezaako tukola ki ffe nga ffe twayiseewo mu mirembe poliisi yalemeddwa okukola ki
Protectinga kumoru gudo bulungi abantu ne bafa nenga petu genze ntegereka kati police ojisubira kwano kuletya balina kunonyanga ejo bakwa now stop kubanga nabata apudde bayambiddwa buki buyambibwa aba police baade basabirira Katonda kitegera abantu basitubola okutuuka nenga kamera basabirira zireme kugwa komanda mwera bise mweke nyini nti ebintu byemuli mukola bisobola okufuuka fato at any given what era nze abadde wano nga tulaba akatambi ne bagamba awo wagenda kufaawo abantu and that is going to be the police's what era bwe kyabadde kikye tulaba butambi butandise okufuluma omwana yabadde ayambadde yero tomanyi oba badde bamutumye mafuta abadde bamutumye eki bamukubye emigo omuganda wange nawulidde amaziga agampitamu nga twakamala okulaba kifumba owe rubaga then tuzze wano tulabye kino ekibaddewo kitegeera bamukubye omwana paka lwe yeyambudde naye bwe yabadde nga amaze okweyambula akatishati akamukubya awonyera wenyera akole ki omwana naaveeri n'omuggo n'amukuba wenakaabidde neŋŋamba what is this okitegeera ebintu ebimu muleme bikolera ku kamera sigamba nti gwe weekute ku kamera manya nti enguudo zonna ziriko kamera everywhere now okitegeera ate abantu ababikwatira beebo nze nakugamba nenjogera ku one about the silent majority tebalina budde mukwata mu video butambuza mwe mubukwata mbu mulage mu mwina amaki amaanyi naye besigye byebintu byeyakola wano yamanya bumanya luvannyuma nti nti ebintu byokugenda nga mu katale nalangi yamugenda kulya mmere mu katale abantu ne bizinesi ne zipa byebyamuleetera obuki ebyamuleetera obuzibu kati tunuulira famire esatu abantu babafudde basatu okitegeera nga bayinza nokuba bamugambye omwana wange ebintu ebyo tobigenda mukwegayiridde omanye ebintu byebyebikiro bibeerawo naye togenda n'agenda kati ani yabasiza polisi yabasiza Museveni yabasiza e Masaka babadde banoonayo ki nga babudde wano mu ghetto you get it so bino ebintu bibanyiza naye situsobola kubeera wano mbutwogere we are not looking for those views ez'okuwaana ekibi okitegeera ekyo kye mwakoze nga nuupu kibi own up mukole statement esaba abantu babeere gye bali mubasangeyo kuba bayina Bobi Wine ne Nuupu okwejja mu kino ekintu kyangu nnyo it's just a statement wadde omanyi tebajja bikkiriza naye gwe bagaye bannaaye olw'okwewala ebintu ebiyinza otutuukako ku ŋŋenda empanvu mukuŋŋaanire eyo tujja kukola ki era nga bwe tugamba nti no tuli bakwasibwa amateeka mukuŋŋaanye mu stadiums kuba bantu bangi tetujja kusobola kujja mu hall nekyagwanyi bw'oba osimbula oba musimbudde kavule musimbule n'emmotoka zammwe nnya muvuge mugende nirwani mujja mugira tutuuka wano egindi nga batutuuka wano egindi ebyo ebintu by'okugenda nga mu nguudo nga because yagalagaana ne wemba Stanley wa nenga ngera kutambula paka wa paka Rakai kubanze njagala nnyo okutambula nti kati ngenda kukola recording ngenda kutambula paka Rakai ne bakiteeka mu ki nti ngenda kutambula mu August nekibeera mu mawulire ne mobilizing I will find people on the road tegerekeka so what you need is find a way of mobilizing abantu mubagambe tugenda kujja eboma kisawa eboma oba ogenda genea chopa oba ki I mean find a way of telling people to keep where they are mujja basangayo wawa the investigator tv weekly wrap take this advice very very serious about bakambe mobilizing basange mu kifo kiri gazetted WHT then we deliver our message takumira mpera abatukumire tujja kubagaliza weekend ya kama bere namwe